Jabuvu deko government ya vayo netegeza nga district ya Wakiso, bwewele duwa mkiso kufuliwe chibuga. Iranga ya kutandi kukukola no mwako gwebien simbi oguja. Wabula ni wankubadde guli gutyo. Abakulembeze mu district eno bakyakubagana empawa ku butya ekibuga bwe kinatunula. Kubane jobuli kati abavunaanyizibwa tebavangayo kubanjulira nteekateeka eno mu butongole. Bwatyo bayita demarcations. Ndi Wakiso siteyitira wano. Entebe siteyitira wano. N'ekyokubiri ekiri ekitali ideal kwe kwokulabanga kwe kwokugamba nti nno Wakiso egenda funa siteyonga yo. Kyobola tufunyemu okutankana kuba Wakiso mu bunene bwayo. Kizibu di wa site. Kwa muteka mu site tali capital city. Yivira ne divisions meka. Bili. Kati Wakiso yon na machindi. Ogena jika tane nansa ne machindi. Manyanga ne chira. Neno Wakiso. Okole divisions bili. Tula bange isha kola chi. Isha soboka. Sagala tukumenyo. Ate sagala tukwe mumanyi. Tusigarenga tupu ushinga. Tituwa gala city. Tuwe tagechi mugangaba na Wakiso. Ugula wanga. Tusoburo kweru wanako. Okufuna engudo ennungi, okufuna buli kimu ekiri ku mutendera ogw'ekibuga. Omuwandiisi w'ekikula ky'abantu ku lukiiko olukulembeze mu disitulikiti eno, Margaret Gasanyula, agamba nti yadde nga bino byogerwa, naye tebiriiko buwandiike ekibatadde mu kusoberwa, kuba ne kanso tefunanga kumanyisibwa. Beraliikirivu kubanga bwe tuba tugenze mu kibuga, municipalities tezijja kola. Ebitundu ebyo biba bigenze butereevu mu divisions. Kati challenge yoje tuina nene okwata municipality bade manyinti autonomous wali nojiga mvude kuno division ebade manyinti ina mayor ajudo wa municipality ngabagenda mubegerako mubye paletete okubusa busa bagamba nti ekibe wunyisa kwe kubanga ebibuga ebiri wansi we kibuga ekikulu semateka agamba kuba na division ibiri zokka nga nayo bwotunulira Wakiso erina amagombolo abiri munana omuline municipality nya kye bagamba kino kizibu nnyo okuzifuulamu division zibiri zokka. Mukwogerako n'omukubiriza wa kanso Naja Nasif agamba okusinzira ku nkula ya Wakiso amagombolo abiri mu munana ne municipality nya buli kitundu kirina kanso eyetongodde era n'abakozi ba government abasasulwa nga n'ensonga eno tenalambikibwa bonna wa jabanagwera ekitaddewo ebibuuzo ku kibuga ekyabasuubizibwa okutandika nga 2025 okusinzira ku nteekateeka ya city gitwasaba twasaba nti batuwe Wakiso nga district bagifule city buli gombolo eri mu accepted division. So kyekifaananyi kinene ekyasabibwa. Ne kati bwe bagamba nti ate mu kuyisa bo bayisa nti kituufu tubawadde city ne tubawadde divisions maker bili. So kiri yakyawukana ku plani gye tukola ki gye tulina. So ebyo byetaaga okutunulwamu. Amyuka ssentebe wa district eno Betina Nantege n'omubaka wa Busiro North Nsubuga Paul balaze essanyu ku kibuga ekyabaweebwa kye bagamba nti mu 2025 kitandika okukola nga bagamba kuno kwe kwabadde okuyaayaana kwabwe. Na ye tuli basanyufu bweneba ekoze ekyo kyetusuubira kubanga ffe kye tubadde tuwagala tusobole okwemanejingira sources of revenue tufunemu tusobole okubanga ne budget yaffe nge ya district erinyizibwa njagala batuwa assurance nti sitekeze ne district nga tegenda kuvaawo bagenda kwongera ku service delivery bagenda ku improvinga but minus that bagenda kutuwa city tubenga tujina nti city Wakiso city ninga tuwali kichusa byakayanja Amon Salt TV Omunyo.